omukulembeze abaana bamuyina tambula bana beenawudde balina olukwe tambula naye okay sama Uganda nyabo pechi koli tukutte luddawa oli ku sama Uganda nyabo pechi tuli ne president wa Uganda owokumi Robert Kyagulanyi Ssentamu tambula nkwagala oli ku president beera naye kwagala ku president eyes on president bino biruma batali kukula wundi kwe sama Uganda military nsafeko maaso genda tambula tobatya basiringa kutya fira kuba tutya nnyo okay sama Uganda nyabo page koli oli ku sama Uganda nyabo page labe sanyu Uganda too much love labe sanyu kwe during the presidential candidate mugamba mutya naje musinzira okubanga mulaba sama Uganda nyabo page tulina president oli ku sama Uganda nyabo page jogera nti page yaffe abanyampi bagitwala kati tuli ku sama Uganda nyabo page tulina president owa Uganda owokome Robert Kyagulanyi Ssentamu sabula embaga tambula bwetembera bweri oli ku sama Uganda nyabo page tulina president kwagala kulyanda lya president kubanga abanyampi babadde bangi wali abali mu kanso abali mu biteteeyi nga basajja kannayi omusajja batadde ku wonkengono sama Uganda nyabo page koli jokera ntambula na mukulembeze oba mbeera na mukulembeze ye president wange gwenkolera gwenjagala ndekyale because of him so sisobola kumuvamo bino bya biruma batali ku ground tambula abasajja basigala bagamba banna omusajja ng'alina amasanyalaze kala I miss campaign I miss those days bannaye those days tewali kusaaga sama Uganda nyabo page koli tuli mu president tuva kuziika owekitiibwa Kizito Lwanga president adaruddawa tuba twagala nnyo tumanye nti ali safe tali safe omukulembeze embeera kigyalimu yalidde kamere oba nedda atambudde atya ayise luddawa awubidde ku bantu oba bawulaza okukwano oba nedda beera ku sama nyabo page ogenda kuba otegeera ebigenda mu maaso kwagala kulyanda lya president hello everyone sama Uganda nyabo page koli tuline president owa Uganda owokumi Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine tutuseruddawa tutuseka mocha nga twanguye bana okay sama Uganda nyabo page koli tulina president wa Uganda owokumi Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine nembala musako yonna temusinzira okubanga kwemuli nze bino byensobola byakumuweereza sisobola byakuleekaana tambula abasajja baagala tutta tambula nkwagala ku president oli ku sama Uganda nyabo page tulina president yeyo golengera mu maaso kalina mu campaign wonte wenabeeranga nze bino byensobola sitegera byakuwalamba bantu ate simanyi salira bantu misango manyi
okuweereza mukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ebyo byentegeera ebirala simanyi mugundi yalwanye ne gundi mugundi bagambye ngo biki nze sibimanyi mbuulira biwulire okay sama Uganda nyabo page koli ne bannange abagiseeko mu robodobo style obusajja ade bwambadde amakazu nga bugamba ayise luddawa Kyagulanyi agise luddawa nga yagiseemudde nyabo sama Uganda nyabo page koli tulina president toba wafas wanyina besi tategeera bulungi abatutambulirako the president wa Uganda okumi Robert Kyagulanyi Ssentamu atenga oli ku sama Uganda nze bino ebyokutambulira ku president byensobola ali luddawa unless nga sina transport oba togenda kundaba naye nfuba nnyo okulaba nti mbalaga kyekigenda mu maaso ku bulamu bwe atambudde atya alidde ki akoze atya nyabo sama Uganda koli tumbeza sound mwana wa boda tugende mu maaso sabe nuku banji naye sifayo alo oli ku sama Uganda nyabo page tulina president wa Uganda okumi Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine laba bana ku kitebe obazibonga gwe omusajja ono alina omukwano ye ogana ye yangu atuse tumutusiza atuse vayo mulabeko mulabe labakavimbo Everyone is excited. He is the president. He is the president. Alisabarenzi. Vayo. Hello. Bane barudo mulaba muveyo. Bane muveyo. Alo, saka da kama bega. So de kama bega katono. People power. Olutalo ngalwede. Tuliyambale ngule. Olutalo ngalwede. Tuliyambale ngule. Tulivimba mu Uganda bya. Mukulikeyo sirekerawo okwebaza mu abaana ba boda mu bafoot soja ababeerawo ebbanga lyonna. Manyi bulungi nnyo nti embeera ya kutiisatiisa abantu saawa zino tuva kuziika Ssaabasumba wadde nga batugambye nti yafudde atataaka mwenna mumanya alaali. Ekyo sijja kirwako nnyo, nja kuvaayo njogereko nammwe enkya. Naye mwebale kubeera soba, mwebale kulaba bintu nga bwe biri mu butuufu bwabyo so si nga bwe babafumba. Bingi nnyo ebiyitiŋŋana tujja byogerako enkya nja kufuna akadde njogereko eri mmwe ku layini abaana mbabuuse bonna babeereko ku mukutu ngenda kuvaayo njogere ku nsonga nnyingi nnyo ezitambula. Naye mmwe njagadde gya sibeebasa mwebale kubeerawo mwebale butapowa tewali balaba tetukoye nja kubanga bulira ebisingako baganda bange leero njagadde babongako nabbakuliisaayo. People power! People power! Okay. Kusama Uganda nyabo page kobadde ya president tumutuusizza. Wabula yaganya okubeerayo naye tumutuusizza
so banaye mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna ababaddeko ne Frank abaddeyo n'abalala so toyanza nnyo toyanzege mwebale mwenna Frank butuufu sooka nkwatireko wano kubanga olosobula wana na kamera yange nkwatirako wano so nkwatireko wano kayala soke mbuzeeko nange ku bantu omwana wa boda onalaze ludda omwana wa kabodaboda so banange mira bajja nkwatireko nange njogereko n'abantu mira nkwatirako wano boti mira tojo oyo mira kote kamera yali birthday boy kasoke kukikano soke mbuze ku bantu mira tuliza mulungi kamera so nabero so kwaga bantu kunga tonsi so bana katika kanjogera kwa n'abantu banange toyanza nnyo toyanzege mwena babadde okusamba Uganda Nyabo page mwena batugoberedde okubaje tuvudde mpaka waneeka mocha tubagala nnyo tubagalira ddala tusigale ku mulamwa batumalamu amaanyi naye tetupawa tusigale ku nsonga aba boy people power okay so nange njogeddeko eri abantu so bwe nakyaga okwogerako eri abantu akikusinga so banaye kyekyo toyanza nnyo toyanzege mbadde ne kumukolo mbaddeyo so banaye toyanza nnyo toyanzege mwena babaddeyo katonda batukumire katonda bawa omukisa so banange wakitibwe kibadde ndowooza kati ne bwentema boy bandaye bino byabiruma abayayi oba kati nfunani gwe mba njogerako naye obaani soka nnoonye oba njogereko naani naye tewali kambasiibule banaye mwebale kubeerako bagiyita Sama Uganda Nyabo page for God and my country bane muli bulungi mwebale kuwerekera president mvoddeyo mwana